Okusagamu tusagamu naye ensonga eri serious. Nabagamba olutalo luno baluyita de-dollarization. Naye kugamba nti gold eyo goyina America emwetaaga okusevinga dola. Wabula ne China ne Russia bamwetaaga okusevinga ki? Okuba dola. Okitegera? Ye BRICS, ekabinja ka BRICS ekyakaleta okukwata amagalo gaayo ku gold wa Uganda. Wabula n'Abamerika bano nga bayita mufe ababi aba people power movement. Fe tulina okutaasa gold oyo okulaba nga tagenda mu ngalo za mu China na mu Russia kugenda mu gani lulu. Okitegera? Naye kugamba nti waliwo olutalo lwa interest baluyita de-dollarization nga Uganda yaluyingira ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi gwa January omwaka gwa 2025. Naye kugamba lwakuwono gwe tulina ye mutumbaavu alina n'olutalo lweyingizaamu lwe bayita decolonization lwe yayingira mu mwezi gwa July 2024 ng'ayita mu kabinja ka Namu. Kati ebintu bino bitandise okuvaayo. Ate bivaayo ate mugamba Shama yogera ku gold. Ebintu bino twabisoma dda. Nemba gamba China weeryawo eyagala kubabba weeri. Okitegera? Naye mu America tasobola jikkiriza ng'ayita mufa ababi aba people power movement nga able leader waffe His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert agamba tuyita mu democracy na human rights. Democracy na kugamba it is an American policy oba capitalist policy boje bakozesa okuba embwezo. Okitegera? Kati lindako katono nga tunagenda wala njaga tusokeke Venezuela ekigenda maaso mu Uganda kyekigenda maaso mu Venezuela. Kakati wano wetudda just iwa tuliko ka step katono nyo nti wa Venezuela yagenda kubwe sawa yonna. Naye njagala video zengenda okuzanya ngenda kuzanyiro esooka ye Venezuela eyogera ku democracy era China yagamba nti America tagenda kutwala democracy ayagala kuba bya bugagga nagwa n'otalo wa interest. Then ngenda kumala nkuzanyire yo mu America nga eyogera Minister for State wa Foreign Affairs Marco Rubio nga akugamba fake elections. Museveni ye yetegeka kutegeka fake elections zino ze consequences zizagenda okufuna. Kakati katusoke tuveeke Venezuela tudene mu America then zije tweyongereyo nkulage. The showdown between Washington and Nicolas Maduro is spiraling out of control, and now China has officially stepped into the fight. Beijing is siding with Maduro, accusing the United States of violating international law and Venezuela's sovereignty. In a fiery statement, China declared its opposition to any foreign interference, warning that America has no right to dictate the internal affairs of another nation. But behind the rhetoric, critics argue China isn't defending democracy, protecting a dictator. And that raises an even bigger question. Why is Beijing willing to shield Maduro so fiercely? Is it about oil, military strategy, or simply a new way to challenge U.S. power in its own backyard? Meanwhile, Maduro himself has ramped up his threats, warning Trump and the United States not to dare, even suggesting that any intervention could mark the beginning of the end of the American empire. Bold words, but can he really back them up without China's protection? One thing is certain, Washington isn't stepping down. U.S. officials remain clear Maduro's is... So kati ndozo chai oye China. Ye China agamba nti America ekijirumbisa Venezuela si ku protectinga democracy wabula eyagala kweyingiza mu nsonga zaki za nsindala na kugamba police yo mu America bagita direct intervention policy into domestic policy. Otegera ye ayingira mu police yensi yonna nenga ayitira mu kintu kye bayita democracy. Ayitira mu kintu kye bayita democracy. Wabula ne China bakugamba nti eriwo protecting yo dictator kiri mu Uganda. Museveni ekyamudusa kuba China n'abalasha kufuna protection. Wabula no mu America ekimuyimiriza nafa abantu ba bulijjo tugamba dictator tuvire twaga democracy na human rights kigenda wa. Kakati kino kye nabagamba nti ono mu America osinika ebinyo nayo najobeera oli. Na yesenga olunaku lutuuka nti ozanyide ku interest ze. Wakiri akusiiga ekintu kyonna kyonna najja nakkuba. Akugamba ekisooka agenda kulistoringa democracy mu Venezuela. Ekyo kimu. Ekyokubiri agamba amukuba lwazi drug cartel. Naye kye kya drug cartel just kibadde kikwekwasa bwekwasa. Omumerika ayagala kuba Maduro olwokuva mu policy ezize. Okitegera ayagala kuteekayo democracy na kugamba mu nsi wali abantu bayita ba democrats. Kati okizempo omutuusi abazanyirako just akyalisa bijanjalo mpiso nawe tujja nakuganya mu Uganda tugenda mu protestive vote. Mu protestive vote ogenda kuwa protecting a democracy. Owabali of which ne Museveni abibaddemu emyaka ananga mwatubira be bamufundinga ensonga lwaki campaign yaffe wedde badde gamba stop funding the dictator, make democracy and human rights a precondition for your support or relationship with Museveni. Kati mugenda kubira abakonti kati bivudde mu bigambo. Okitegera nkugambye tugenda mu protestive vote. Museveni akabbe gwosituke olabe tabbu. Kakati njagala amaaso musoke mugateeke Venezuela mulawe ekituuka ku democracy omumerika akikola atya. Maduro is out of power. Museveni kiyeteeke ye mujaliko mulabawo China yakoze endagaano nayo kati yebalekanye saawa eno
mulabawo omumerika ku side eyafa akugamba democracy agenda kukola either Museveni essaawa eno yasalawo either agenda forcefully oba peacefully ne Maduro ye yalonze force kati bagenda kumuwa force nabagamba okijja ku mumerika ku interest ezize okumwavuwaza gwakusaanyawo akwata ensi n'agifuula Libya wadde obaira weewaana nnyo nga Gaddafi akwata ensi n'agifuula nga Iraq Maduro wabanga omumerika tannafuna gwazza ku ntebe kubanga teri kalulu kati agenda mujjako na force kati waba tannafuna gwazza ku ntebe agenda mukuba atambula agende bo bajja muyita atereeza ate tujja ne mu Uganda wo kyekijja bino Museveni byali mukola nakugaaga omulaba Museveni nga yekutiza ku America nga yekutiza ku China n'abalasha just to celebrate omulaba nga yekutiza ku NAM ne BRICS just to celebrate omanya revolution esemberedde akagwa tulengerayo kakati katugendeko mu America ku kya fake elections ezijera tweyongereyo. The elections were completely fake. They leveraged migration against us to get those concessions, and now they have these general licenses where companies like Chevron are actually providing billions of dollars of money into the regime's coffers, and the regime kept none of the promises that they made. So all that needs to be re-explored. Because in Venezuela, you have the Russian presence, you have a very strong Iranian presence. The Iranians, in fact, are exploring, or in fact, are beginning to build ayogedde ku fake elections azogeddeko owulidde ekigambo fake elections at least ekyo mukiwulidde then n'ayogera ku Russian presence mu ggwanga lya Venezuela nakugambye Russian presence weri mu Uganda ngeyita mu kabinja ka NAM Russian presence weri mu Uganda ngeyita mu kabinja ka BRICS Chinese presence weri mu Uganda ngeyita mu kabinja ka G77+1 Chinese presence weri mu Uganda ngeyita mu kabinja ka BRICS this is against the American interest yawe tulaga nakugambye Museveni agenda kubwa fake elections kuluna azitegeke zigenda kubeera zikya fake gwe muna Uganda kusituka kubalaga nti elections zino ziri fake then wamala okubalaga nti elections zino ziri fake bano bayita ba Democrats babayita ba Democrats America babayita ba Democrats yes be bananyini beno policy ate bananyini ba interest eyo Museveni gyali yagala okukwata kujagala okutigenya then nakugambye nti ono mutumbavu yayingidde n'olutalo olwa decolonization golodi eyo gwe mulaba mu Uganda golodi oyo ekirombe ekyo it is one of the oldest discoveries ezakola mu Uganda golodi oyo in fact gwe basooka n'okuzuula bamuzula mwaka gwa 1928 golodi oyo bamuzuulira owebusiya gwe njogerako ekirombe kyakutte n'awaani n'awa China ne bakigulawo simanyi ne China bakozewo simanyi bazinzewo simanyi bazimbyewo ki mining center bajizimbyewo okay it is okay naye oyo golodi Mungereza ya muzula mwaka gwa 1928 mugende munonyerezeko even yasooka ne copper atenga copper gwe bali basinga okwetaga ebyobugagga byonna Uganda byerina abangereza babimanyi gwe nawe byotannamanya babimanyi kwa babizuula da kakati Museveni wabanga byagala okukozesa agende mbu abiwe China yotabu olo lutalo nabagambye ono mutumbavu yayingira ekintu kye bayita decolonization yayingira ekintu kye bayita de-dollarization kati mwe bumulaba nga ayingira endagaano n'omu China mu just clap your hands mumanye nti revolution akagwa tukasemberedde akaluke tugenda mu nabagamba kaba Democrats sika Museveni kakati ye Museveni luli wachi kibadde tekikola nakugamba badde ne bachalibe ba Elias Lukwago nga asiriwaza bano balina okusoka ne banonya opposition y'amaanyi oba opponent yali ku byalaali bamulina yefa ababi aba people power then wetumala tugenda ku meza kikyabadde Congo nabagambye awo ku lukalo lw'omuddugavu ensi zisinga okwetaagibwa Uganda na Congo kati China yagadde kwese opportunity gye basigazza eya Uganda mbwirage nti eyogundi eyo mining center bagiguddewo era eyogundi evunaanibwa ku bo yes you can do anything you want with your Chinese with your idiots we don't give a damn about that naye nkugambe munna Uganda that is a victory for us bana abantu bado tubulijjo tubalaga nti Museveni is a hypocrite nga balowooza tulimba kakati akibalaze nti ddala nze ndi hypocrite nsobola n'okuva mu ndagaano zammwe n'engenda mu z'aba China that is our victory naye nkugambye all eyes on Venezuela we mumala okulaba ku Venezuela mugenda kutegera ekigambo democracy kyekitegeeza kubanga abamu njogera ekigambo democracy mukyebanga democracy nti kalulu nga bulijjo bakacyanga tebalina kye bakolawo duno tuli mu revolution ya ddala we are going in a new Uganda naye Museveni yasalawo tugiyingidde tutya ku mpaka oba mirembe option ye naye zisigadde sizize for God and my country Uganda.